Ensonga gye tulwanirira yankyukakyuka ya asiya kwonoona tukooye tuli mu kubona awo natutulugunyizibwa twawagira nga tuvunaana ebyobufuzi twawagira hona aliko Kyagulanyi nsinziyale wano nesaba ne Kabaka waffe wa Buganda aveeyo obutereevu ku nsonga zaffe tuli baana ba Buganda era tuli mu kulwana kulaba nga tuzza Obuganda ku ntikko baveeyo ku nsonga zaffe abaana ba Buganda tuli mu kuvundira mu kkomera nensaba ne jjajja w'obusiraamu Mulangira Kasimu Nakibinge aveeyo batulanga kubeera nga tuli basiraamu gavumenti ene etulugunya abantu abasiraamu mu ggwanga Kabaka wa Buganda tutali Katikkiro Charles Peter Mayiga buli omu kubanga munnayuganda alikyaliyo tafaayo twatulangibwa byabufuzi ebitulangibwa byabufuzi kubanga tuyimula mu kkomera okubanga okuwagira Kyagulanyi musango gwa nnaggomola but sibomukira tumanye tusibwobusibo tukooye okutukwala obutuzza tukooye twagala batusalire obusibu obumanyikiddwe tumanye tukola ngome nze baabita sanya nze mbalayiri tujja kunzitabusi sigenda kuva kumulamo gwatuka tukaba tuyimbule twagala tuyimbulwe twagala twetanya Don't strangle him. What is this? What is this?